bazaalibwa nga tebaneetooka. Ne waliwo ensonga nnyingi ezireetera bibineeno. Tulina abaana abalina zi syndrome disorders, abaana ba premature, abaana kibaviirako n'okubateeka mu zi nurseries. Olwaleero negatiddwako abasawo abakugu Dr. Yasin ne Dr. Angela nga tugenda kuba tutottola ebireetera oba the risky behaviors eziyinza oviirako banene abaana okwomenkerera mu zi nurseries, okuva ku muzadde, omusawo, tulina ne bamulerwa mu communities eyo. Bintu ki abantu bye bakola ebiyinza oleetera ne baana bano okukomekerera nga bali mu zi nurseries. So Dr. Angela, you're most welcome to the show. Thank you. Introduce your viewers. Yes, my name is Dr. Nakame Angela, pediatrician here at Rubaga Hospital. And Dr. Yasin on my left. Happy to be here. I'm Dr. Yasin Katende Chiza. I'm also a doctor in the pediatrics department of Rubaga Hospital. Mulabi abatulaba nga tamanyi nursery kiki. Tumaze tutegeeza nursery ey'essomero nti nursery primary secondary. However, kibeera ekifo ewasookerwa omwana oyo yeetaaga obujjanjabi obusookerwa omwana nga yakazaalibwa, nti abaana bangi bazaalibwa ne beesanga nga beetaaga attention y'abasawo naye nga tebasobola mujjanjabira wali maama. Omwana oyo mu kifo kye bamutwala gye tuyita nursery. Omwana oyo ayinza n'okuba nga si mulwadde mu kaseera ako naye nga yeetaaga attention y'abasawo. Okay, thank you so much. So, Dr. Angela, I want you to tell us what are some of the causes or the risks that might lead to dependent nursery babies. Atenga watuba tukitunulira nga tukitunulira wanene omukyala nti nga tanaba na kutuuka ku stage ya kuzaala kujja mu ddwaliro. Like even in Gachalia community, what are some of the risks? Okay, so some of the causes for admission into the nursery. I guess that's the question. So for admission into the nursery. So they can be at different levels, really. So we can have issues to do with the father or the mother of the child. So we can have issues like those that do not attend antenatal visits, because webabanga bazze during antenatal, the doctors can be able to pick out to see if these are going to be very high risk babies, so that they can prepare them ahead of time, so we don't have a very difficult delivery, basically, so that we can have the whole team on ground when the babies are going to be delivered. Okay. We can also have other issues. Alina kyayinza okukola ne kireetera omwana we okuweebwa ekitanda mu nursery. Oba taata oba n'abalala bayinza okubaako bye bakola maama within the community. Nti abo oyo bwe bakola bwe batyo batakola bwe batyo abaana bajja bawa ebitanda mu nursery. Naye nga Dr. Angela bw'oba maama otandisa antenatal nga tonnafuna lubuto n'ofuna olubuto ogenda okuzaala nga abasawo oli mikono gyabwe. Basobola okwawula kw'abo abantu ne bagamba omwana we ayinza okwetaaga nursery oba nedda batya. Bwe bakiraba nti oyinza okubaamu ne sukaali oba pressure, ng'oyinza okuzaala omwana atannatuuka. Bw'oba oyinza okuzaala omwana atannatuuka, oyo omwana alina kuba mu nursery. Si nti lwakuba balina kye bakola, si nti lwakuba olina embeera ze weeyisa, naye olina embeera gy'oyitamu n'eteeka omwana wo ku risiki y'okuweebwa ekitanda mu nursery nga yakazaalibwa. Ng'ebikere byempadde wammanga ekika ky'abakyala abatera okuba ne sukaali ku mbuto, abeeramu ne pressure ku mbuto. Yes, n'abamaama gye biggwera nga maama bano abaana tebazaalibwa bulungi, maybe omwana anyigirizibwa tayiseewo bulungi, wabadde alina oyita omwana bamulongoseza ne n'avaamu ng'owulidde abaana bakooye. Bingi ebyetoolerawo ku maama, naye bwe biba tebigobereddwa mu antenatal bireetera omwana oyo okumuweebwa ekitanda. Yes. So kati n'ekirala ogambye nti omwana ayinza okuzaalibwa nga mukoowu. Then tugereko ku kino nti baliwo bana bazaalibwa nti maybe omwana alina zaalibwa mu myezi 9. Omwana asobola otwalibwa mu nursery wazaalibwa nga mukoowu yadde nga bamuzadde emyezi nga giweddeyo, then n'omuzaala nga emyezi tezinabatuuka oba
nezino complications nakyo kyekimu nti omwana we yasobola otwalibwa mu nursery kubanga nze mbadde nkimanyi nti omwana atwalibwa mu nursery yona azaaliddwa nga emyezi teginaba kukola ki tanatuuka. Kanjogera ku mwana abakooye Dr. ajja kwogera ku mwana atanatuuka. Omwana abakooye tuba tugonza mu lulimi kugamba nti omwana enzaalibwa abadde stressful, nti okuzaalibwa kuli stressful eri abazadde. Naffe tukimanyi bamaama bonna bakimanyire basinyaabo, naye bamaama abo bwe baba bakoowa n'abaana beera bakoowa. Omwana ono ki ekitera omuviirako okukoowa? Ebbanga lyamala nga tannazaalibwa naye nga aliko akubwa ebisa nti maama nabaana etandika okufuna ebisolo kiraga nti sawa yakuzaala mwana naye omwana nga tavaayo. Ebbanga eryo gye likoma okuwanvuwa omwana n'ebisa ebyo bimukooya ngera bwe bikooya nnyina. So okukoowa okuva mu mbeera eyo ey'okulwawo zaalibwa yeetira ebyo eruddewo. Abaana ebirala bingi ebibakooya ebiva ku mbuto, ebimu biva ku butofaayi bwe tuyita genetics, obutiba bwe tuyita genetics, bingi ebireetera abaana okukoowa, naye mu lulimi olwangu muli tukiyita okukoowa ne tuba tutegeeza some form of brain injury. Brain injury gye tuyita mu lulimi olwangu ng'oba olugondo okukoowa, kuba maama tayinza zaala mwana n'omutandikirawo omwana wafunye brain injury. Nekyo tuba tutegeeza nti there is some form of brain injury eba happenings mu mbeera eyo yonna ey'emyezi 9 ey'okuzaalibwa ey'okumala ozaalibwa ereetawo okukoowa. Kati omwana oli aba azaalibwa nga tannatuuka. Dr. Angela kabeeko kyatumu. Okay, Dr. Angela, mwana waffe azaalibwa oba mu luzungu gwe tuyita premature. Okay, so omwana gwe tuzadde nga tannatuuka gwe tuyita premature y'omwana yenna azaaliddwa nga tannaweza weeks 37. Yes. So any child who is below 37 weeks, complete weeks, is a premature, is a preterm infant. Okay. Yes. So they have different categories, and what is recommended, we always recommend that all those babies are taken to the nursery so that they can have an assessment done, and if everything is okay, then they can be discharged. But before even reaching that side, bichi waneno bebyandiviiriddeko n'omwana kubanga otugambye, I remember otugambye wanene bya antenatal, but besides antenatal bichi ebirala maybe nti omukyala byakoleyo mu ewaka within the family ebiyinza omuleetera oba okuvaako zaala omwana ali premature. So we can twin different causes of prematurity. Yes. Or omwana okubeera nga bamuzadde nga tannatuuka. Yes, so we can have infections on the side of the mother. Wesobola okuleetera amazzi okwatika nga tegannaba kutuuka. So what kind of infections? Kubanga infections nyingi. Infection is specifically in abakyala maybe bambuto. Is it in both men and women? Kubanga in that period those people are living together. So the infections are mostly onto the mother's side. Okay. Onto the mother's side. So we are starting with issues to do with the mother. Okay. So it can be an infection on the mother's side. It can be a vaginal infection. It can be a urinary tract infection. It can be torches. So torches, it stands for things like toxoplasmosis, rubella in Uganda. Yes. Obuko obwo tabwagezaako okunyumira omutuleetera infection ezo. Bwe buuka abakyala bwe batambula nabo ku mbuto nti infection UTI ngera bwakunyonnyodde candida okuba omubiri gw'omukyala gwonna gufuna olubuto immunity ekka wansi okusobola okuaccommodate ng'omwana oli omubiri gwe gukuza. Omwana oyo abeera foreign eri omubiri, so omubiri immunity yagwe ekka wansi esobole okukuza omwana ono. Naye immunity eyo bwekka wansi ate maama ono abeera ne risk y'okufuna infections eza bulijjo UTI biki ebyo. So infections ezo studies zize ziraga zisobola okutriggeringa leeba nga tennatuuka. Leeba eyo neetandika ng'omwana naye tannakula n'omuzaala nga tannaweza weeks. So obuwuka bwa bika bingi bwe tugamba nti buli kawuka tukwogereko buwuka bika bingi.
So besides infections, yes, so besides infections, we can have issues like scenarios where we have mothers starting to bleed before they reach their time. So that can be caused by different things. So bleed, it can be because the placenta is positioned in a way it's not supposed to be positioned, causing the child, causing bleeding. So in that case, we need to deliver the baby as soon as possible. And then cases like placenta is separating, abruption. From the baby. Placental abruption. How can I explain that? Yakuza omwana n'asooka bwe tulaba nga maama azadde. Naye omwana oli owokubiri asobola ogibuka ku nnabaana nga ne weeks ezo omusawo zaatugambye 37 tezinnatuuka. Omwana owokubiri bw'ayibuka ku nnabaana meaning ebikuza omwana yonna biba bistopping. Omwana naba takyagenda kukula. Kye tuyita abruption placenta oba omwana owokubiri n'ayibuka. So omama n'avaamu omusaayi mungi. Abasawo okutaasa ono omwana asooka balina okumuzaalisa maama yadde obuseera ebbanga eryo terinnatuuka ery'okuzaala. Yes, and then so we talked about bleeding and we've also talked about infections and so any as long as we have an environment nga mu lubuto tulaba nti no, it's no longer favorable for the child to grow, then the child has to be delivered as soon as possible. What type of environment? So we can have cases like pressure, gawe twayogeddeko ku pressure nti no omwana omukyala ayina wabeera olubuto, the pressures have to be monitored. So pressure esobola okukosa nebeera nga omwana takyafuna kirungo bulungi, ate pressure webeera nga teri controlled bulungi mu maama, abasawo b'abakyala balina okumakinga decision as soon as possible so that we can have the child delivered as soon as possible. And then tusobola okubeerayo ne scenarios where nga amazzi omwana gamuweddeko munda mwakulira. Kiki ekisobola okujja nti omwana talina mazzi within? Bubonero bungi bwe tulabirako naye ki ekikireeta waliwo science mungi awo naye mu buntu amazzi ago gava ku ki gye tuba tuyinza otandikira ani akola amazzi ago nga tetunnagabanja mwana oba maama. Eri mu kusooka tulaba nti maama akola amazzi ago okuva ku placenta oba ku mwana oli owokubiri. Amazzi ago bajja bagakola babiri, omwana n'atuuka nga kati yagakola kuba olubuto lujja lukula ne tuluyita mu kye tuyita trimesters, emyezi 3 gye ziggwera mu 9 ng'omwana oyo agakola. Scans ezisooka ebiseera ebisinga ziraga amazzi ago gaba gamala kuba maama aba akola, naye gye ziggwera mwe tulaba abaana nga amazzi gakendedde. Tuteekawo akabuuzo ku mwana ono akola amazzi agamala g'abeeramu, ki ekikola amazzi ago? Nsigo. Naye ki ekiriisa ensigo ezo okukola amazzi ago? Kuba guba musulo gwa mwana amazzi ago. Naye kiyamba ensigo zino okukola amazzi ago nga naffe mu bantu abatambula ekituyamba okufuka ezikubanga onywa ekimala ng'olya ekimala, teri afuka nga tanywa nga talya. So omwana oli buli wabeera mu lubuto olwo naye nga nabaana temuliisa kimala eri gy'ali era n'omusulo akola mutono. So omwana ebiseera ebisinga tumutunulako koza amazzi matono, naye ne maama era naye tumutunulako awo omwana ekimala. So amazzi ago we gakendera ebiseera ebisinga tuba tunako babiri naye okusinga ddala n'omwana ono gye kiggwera ensigo zeezo. So tutunuleko ku bakyala banene these women that abuse drugs oba abanywa omwenge, ali lubuto naye anywa omwenge, nakyo kisobola omuleetera oba okumuviirako zaala omwana taneetuuka. Ebiragalalagala mugaseeko n'omwenge tebikkirizibwa mu lubuto, gye biggwera maama ayisibwa bubi n'omwana. Naye okusingira omwana nno ddala tebiragalagala n'omwenge tuyina kye twayise genetics wali mu kutandika. Genetics kaba katiba ng'abamanyi bwe bakola buloka. Buloka bagiteeka mu katiba n'oteekamu ettaka ne liwumba buloka mu katiba aka square bwe kaba ka rectangle. Ne genetics bwe zifaanana ziwumba omubiri nga oziwadde ekiriisa omubiri ne gwezimba. Naye ebiragalagala n'omwenge ate bidamaginga obutiba bwaffe
nawe sanga akatiba akabadde kalina okuba rectangle kafuuse kasaako so ne broker jojja muteba ya rectangle eba ya saako so omwana akozesa ebiragalagala abakozesa omwenge abakozesa eddagala eritakkirizibwa ku lubuto yadde fe abasawo fe abatera oddibawa litawaanya obutonde buli obwa genetics abaana ne bagenda nga batondeddwa naye nga balina obuvune oba obulemu omwana ne bamuzaala ng'alina ebituli ku mutima kuba obutiba obuwumba omutima ebyagalagala byabudamejinga omwana nazaalibwa ng'alina omukono gumu alina emikono 3 omwana emitwe gye so genetics zibeera affected by these drugs era tetutera kwagala kyogerako wali mu antineto nga twagaana ku bw'abazze ng'abikozesa awo wenyini mu antineto mwina omugambirawo bistopinga bw'asigala ng'abikozesa mu myezi egyo egisooka 3 omwana nayisibwa bubi nnyo era biviirako ne bamaama abamu bisukaali pressure ebintu ebyo webityo. Okay, thank you so much, Dr. Yasin. So, Dr. Angela, tutunuulidde omwana waffe nti omuzadde ebintu byakola ebiyinza omuviirako okuzaala n'omwana ng'ali premature. Tudde ku saidi y'abasawo. Twesanze waliwo abasawo abamu mu malwaliro. The cases and rumors that say that abasawo babeera rude. Then n'abamu ne bagamba nti omwana oyo maybe kangambe kati omwana gwe bazadde awezeza 37 weeks. Omwana awezeza 37 weeks naye bamuzadde maybe nafuna complications oba maybe omuzadde teyamanyi ne mumutwala mu nursery. Ebeera responsibility yani nti abasawo nabo balina omukono oba basobola okuleetera abaana walina ebintu bye bakola ebisobola oleetera abaana komekereza nga babatute mu nurseries. Waliwo kye tuyita golden minute, the time when the baby has just been delivered. Yes. That's a very crucial time for a baby, and it's very important to actually have a skilled birth attendant available when every baby is being delivered. So that golden minute. So that golden minute is important. One, because it requires if you're anticipating a very bad delivery. Sometimes you're not even anticipating until omwana agenda kuvaayo ng'ali bw'ati. Yes, but it's very important to have the very first person receive that baby, to have very good skills to be able to resuscitate the baby, whatever outcome we have. Engeri yonna omwana gy'agenda ofuluma, it's very important for us to have a very skilled person to receive the baby so that in case we need resuscitation, very good and adequate resuscitation is done at that moment. So sometimes if we have an issue there, that is when we can get to have babies coming to the nursery. But otherwise, if we had a very good person receiving the baby and resuscitating them adequately, maybe someone is not unskilled. So that unskilled nurses receiving the babies, yes, at delivery. Okay, thank you so much. So, and maybe poor monitoring during the poor monitoring of labor. Like how? Because as we monitor the labor, we need to also we monitor the progress of labor. But even as we monitor the progress of labor, we have to keep monitoring the baby's condition while they are still inside the womb. So if we miss that time, if we miss something during labor as we are monitoring labor, we can have a very bad outcome, leading to nursery. Ate nga lulise nga bakipikinze ng'omukyala akyali mu labor, maybe a decision would have been different. An early decision would have been made maybe to operate this mother so that we have a good outcome. Yes. Like early determination, like you find out the solution at an early stage. Early as possible. Okay. So Dr. Yasin, abakazi bali eyo bali embuto, but most of them tebali nti bali well off. Agenda kufuna that quality health care maybe gye yeetaaga. Tusanze nti abakazi abamu bakomenkereza bagenze mu drug shop, omuntu amukebera sina professional doctor, maybe nurse, banene abawansi aba drug shop level banene bamukiri, like omukazi agenze bamuwadde eddagala, sometimes bamuwadde eddagala liri expired.
because remember their primary role is to make money. So kati waba agenze tajja mubuulira kituufu ajja muwa buwe eddagala any like oba mugambye nti waneno wannuma muwe eddagala nti akakanye ku bulumi bulabe ekyo buli mu ekyo abakyala b'embuto abagenda mu clinic okukola self medication. Kibuuzo ekibuuza ndowooza kyogezaako okubuuza bulabe ki obuli mu mukyalo obutagenda ku antenatal n'obutazaalira mu kifo kituufu. Kuba abakyala bwe batagenda mu antenatal kiviirako ebivaayo wali mu kuzaala. Meaning antenatal erina okutegekera okuzaala n'oluvannyuma lw'okuzaala. So bitandikira eri ng'opulaninga olubuto luno. Olubuto nti newe oba toluplanidde n'olufuna otandikirawo antenatal. So message esookerwako tekyali antenatal gye twagambanga abakyala community mwebiri nti omukyala antenatal agitandika alina myezi 6. Antenatal tutandika tulina myezi 3. Ng'opulaninga ofuna olubuto mwe as a couple mutandikirawo ki antenatal mugande mulaba omusawo w'abakyala tikatwagala funa lubuto ne bakebera maama ono. Lwaki maama ono bamukebera nga talinafuna lubuto? Byonna bye mugenda oyitamu ng'omukyala naali lubuto, bye mugenda oyitamu nga muzaala wali bisobola otandikirawo nga talinafuna na lubuto. Nemu abakyala betukebera nga talinafuna lubuto ng'omukyala alina sukaali very uncontrolled, ng'omukyala alina pressure ziri waggulu, omukyala yafunamu obulwadde bwa mukerinya tali ku ddagala, omukyala ali ku biragalalagala tannabirekeraawo, omukyala alinamu obulwadde bw'ensingo bayinza okuba ku maddagala agenda okwafa. So bakutegeka gwe ng'omukyala nga tonnafuna lubuto. Bw'ova mu ekyo ne bakutegeka kati otandika antenatal ofunye olubuto. Muba mu TV bwe bakuyisa mu sikaani obwo okulaba omwana wo bw'ali mukula, okulaba embeera, bakebera pressure. Naye ekisingamu byonna ebyo balina ne supplements ze bakuwa eziyamba osupportinga omubiri gwo guno okuza omwana wo gw'otegesa. Kati mulimu bamaama abalina risk kati nga maama ow'abalongo. Maama ow'abalongo omubiri gwe guba kazito. Alina kati abantu 3 ab'okulabirira ye n'abalongo bali naggwera mu drug shop tafunye supplements. Abaana bano tebewumbiddwa mugera obulongo bwe mwabulabanga edda nga buzaalibwa bulina kilo 1-2. So ebiseera bino tumakinga sure nti maama ono ayita mu antenatal afunemu benefits ezo zonna. Kati naye ku mwaka faananyi agenze mu drug shop ezo benefit gye ziri. Maama ono bamukebera ku zi pressure ziba zirinnye ne bamukebera zirina obukosefu obuzimukozeeko obuyinza okuleetera bebi obuzibu. Pressure mu bakyala ebaleetera obuzibu bwa stroke ku mutwe. Stroke ku mutwe eremaza naye nga maama ono tannafuna stroke omwana oli asooka okubeera affected. Omwana tafuna kiriisa nga Dr. Angela bwe yatugambye bukogga kana ne kavaayo nga kakulu naye nga kali mu kilo 1. So maama ono bw'agenda mu drug shop ebyo byonna tebijja kukolebwa. Kati tumaze antenatal tutuuse ku ssaawa y'okuzaala. Ssaawa y'okuzaala olinze emyezi gyo 9, olinda kulaba bouncing baby boy girl oyingidde akafunda. Actually waliwo story recently omukyala yazaala omwana, so yali eyo balinze actually nga wekyogedde bouncing baby boy. Je kyalowooza ye avudde waneeno bagenze mu antenatal balaba omwana ali okay tewali buzibu, agenda okutuuka ozaala bamugamba omwana alina ekituli ku mutima. So story ng'eyo era etandikira wali mu antenatal. Nti mu antenatal tulina kye tuyita 3D scans. 3D scans ne Lubaga wano ku Lubaga hospital weeri 3D, 4D, 2D, 3D bino bitegeeza ki nti bw'oba ondaba bw'oti ndi maaso ondaba mu bukiika toyinza kundaba mabega toyinza kundaba waggulu. Tinewe mba nina ekitwe wano ku mutwe waggulu toyinza kiraba. Ze scan ezo musinga olaba eza 2D. Naye scan gye bayita eya 3D oba 3 dimensions enneetola n'endaba mu bukiika n'endaba waggulu n'endaba n'emabega. Omwana waba n'ekituli ku mutwe waba n'ekituli ku mutima yenna bamukola scan eyo ne bamulaba nti alina ekituli ku mutima tuzzaako kimaama ono tumutegese tutya. Kati Uganda wano so kati kyoli mugamba nti kubanga right now tuli kwogerera bana tuli kwogera kangambe nti ndyayo mu kyalo siinaawo kye nnyinza kukola sinaamu yadde nakasente yes kati government eze training ne Lubaga wanira abasawo we bali sawo we tuyita trained midwives and VHTs. VHTs it's a team of village health teams. So village health teams zibeera mu village health workers
bali trained to attend to emergencies. Omukyala yenna weba bwetandika mu community eba emergency sicho kuba ekintu kyonna kisobola okuba ku maama oba ki. So communities zonna government eze training abasawo bano ba midwives and VHTs. Lwaki oba ozaalira omusawo w'amagumba nga nammwe kukyala mumanya jjanjaba ki magumba. Lwaki oba ojjanjabira ennaku zino abakyala bazaalira ne waba veterinary mumanya omusawo ajjanjaba nte lwaki oba otwalayo mukyala wazaalira. So abakyala bano mubanoonye mu communities mwebali abali trained era bamanyi bazaalisa. So mu communities batuyamba kikusaawa eyo. Alina okumenga sure maama ono ali positioned mu position ezaba mu kutuula oba mu kwebaka okuyamba omwana. Dr. Yasin obudde bwo butukutte naye ebyokwogera byo tulina bingi but I think for now njagala sooka kubuuza Dr. Angela nga tetunaabagenda. Dr. Angela, waliwo abantu abeesanga afuna olubuto n'ava mu myezi 9 myezi 10 12 months. Is that medically approved? Is it normal for someone okubeera n'olubuto beyond 9 months? It happens because we've had children that actually go beyond 40 weeks, what we call 40 weeks. But is it medically approved? What do you mean by medically approved? Like chiringa wenagamba nti actually chiri normal. Omukyala yenna wabanga atuusiza 37 weeks, we start to anticipate labor. So we give it time up to 40 weeks. Naye omukyala yenna wabanga atuuse 40 weeks nga we haven't gotten into labor, then they need to come to hospital, so that because at that moment we also know that omwana ajja kuba tafuna kiriisa kimala okuva eri maama. Awo wenyini wetugenda otandikira show yaffe eddako ndowooza omulabi waffe atulaba olina kyoyizeemu. Tubadde twogera ku mwana gwe bayita premature oba omwana azaaliddwa nga taneetuuka. Mbadde wano n'abasawo bange abakugu Dr. Yasin ne Dr. Angela era genda basaba batusiibule ebyokwogera bingi naye oba obudde butukutte. Tugenda kweyongerayo ne show yaffe eddako next time. So Dr. Yasin badde saba osibule abantu baffe. Tuyanze omukisa gw'omutuwadde ffe ng'abasawo b'abaana. Take home message. Yes, tuyanze omukisa gw'omutuwadde nga ffe abasawo b'abaana n'abasawo Rubaga. Kituyamba nnyo buli we tuwuliriza ebiva mu community ne tufuna opportunity ate naffe okubiddamu. Tuyanziza. Okay, Dr. Angela. Thank you very much. Abalabi baffe. At 360. At 360 tubebaza nnyo okutuwa guno omukisa okujja okwogerako n'abantu, and we urge everyone to make sure that as they are delivered, it's very important to think about our newborn babies. Let's start before conception. Tuleme kulinda walinga emergencies pregnancy test badikoze eri positive tewetegese bulungi. Let's prepare very adequately at least 3 months before you start to think about conception. Okay, thank you so much. Ndowooza abasawo baffe mubalabe ale munera kyomuyizeemu basawo bakugu b'abaana like wano mu ddwaliro e Rubaga. Ate kati nawe omukyala ali eyo olina ofunye olubuto ozadde omwana ataneetuuka oba omwana alina complications oba disabilities teweevumansi. Sometimes ate abantu abamu temwagala kukkiriza nti maybe kituuseewo abamu mutuuka mugudde mu depression mukoze eki, but sometimes Katonda bwatyo wabageze and it's part of life. So just kyetuba tulina okuyiga nti how do we adapt it coping any situation eriwo such that tuyiga engeri ki gye tusobola okulabiriramu abaana bano. Nabagamba nti information esobola okuyamba abantu abamu tukola ebintu just because we don't have knowledge about certain things. Naye we tujja wano ne tubasomesa ne tubaleetera abasawo kati nga bana basawo banaakubuulira nti kino ne kino tuba twagala nti gwe ali eyo ofune ekyokuyiga at least nti tosobola kugwamu ako katego kayinza kuleetera maybe ozaala omwana ataneetuuse such that weewala ebintu ng'ebyo. So tujja tandikira awo show yaffe eddako. Nze Fatuma Nandego. Goodbye.